Mr. Malema, greetings. I'm Urban Hustler from Uganda. I call upon you to come and head a pass. The junta is bringing his festives in your country. Remember, you need regime change everywhere. And remember, your brother or your ancestor, Mr. Mandela, fought for the freedom and justice in Africa. Now, the man who is imposing atrocities in Uganda wants to come and celebrate in South Africa. Malema, we are calling upon you. We want you to come up and say no to what Mr. Museveni is bringing in your country, because we voted for Bobby Wine, we did not vote for Museveni. Malema, you fought the Boers always. It means you can fight the injustice. We have nothing. Look at my hands. I have no guns. I have nothing. But me with my head and my being, take it that even I count. Even my life matters. I, Ugandan, am wounded. I did not vote for Museveni. I voted for Bobby Wine, and the whole Uganda did. A lot of people were killed. The IGAD considered it as a sham election. The international community considered it as a military operation. Then why would you, the South Africans, really cherish this, and you say that it is okay? You come and put here your festives. It means the atrocities imposed on Ugandans for the next 5 years will be aimed by the South Africans. South Africa, if at all you accept this, it means that the atrocities that are put on Ugandans will have come from South Africa. That's why we call upon you, Malema, because your word is always perfect and it has always done an impact. Make an impact, Mr. Malema. We only have you in South Africa, plus some Ugandans who are wounded and have fled to your country. Freedom came from South Africa. It means now if you do what this man wants, you take him in, it means you will have paid for our atrocities. Mr. Malema, we only call upon you. No one, no any advocate is in South Africa apart from you. Dogo Nation, Half London, whoever is there, call upon Malema to help you and deny Mr. Museveni what he wants to bring in South Africa. If Ramaphosa has gone in for BRICS, for us we will not. Because BRICS is just a survival for the fittest. And so we say no. For us, we want democracy, justice for all. They have killed the people in an MP's house. Now they have incarcerated him. Can you imagine? His siblings were killed. It means Ugandans, we have nowhere to go. That's why we call upon you. I, Urban Hustler, I call upon you, Mr. Malema. Please advocate for us. You wash away that issue. Museveni should not bring his festivals in South Africa. Mr. Malema, we call upon you. We, wounded Ugandans, we are calling upon you to say no to the festive. Mr. Malema, you are likely to become another president of South Africa. You are likely, by all odds, you're going to become. We know. That's why we are calling upon you for your advocation. You are a big political leader there. That's why I call upon your advocation. You have always cherished Kyagulanyi Ssentamu, aka Bobby Wine. You have always cherished him. So I call upon for your advocation. You should say no to Museveni's festive. Because Museveni is going for BRICS and South Africa is going for BRICS, it doesn't mean that we should not fight for our freedom. It doesn't mean that we should be in custody. Neighbor comrades of all people, nze ne mutandabula konti His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu yakomyewo mu ggwanga. Ne mmala kulinda ne mbinoonya ku social media nga tewaliwo muntu n'omu ategeezezzaako, kubanga we gabanga gano amawulire matuufu nti ebitongole bikuuma ddembe bya Museveni byayawulidde amaka ga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu nga be bamu abaatugamba nti bo bagenda kubeerawo paka nnyini maka waalikomawo, bagenda kugamukuumira paka lwalidda, kubanga tebaagala kintu na kimu kibuzibwewo oba bantu bajje bayingire mu maka ge nga tewaliwo muntu n'omu. Naye ne mutambuulirako nti omukulembeze yakomyewo mu ggwanga. Naye His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu mufuzi gavumenti ya NRM ne Museveni. Maswali
ofuze gavumenti ya Museveni oli eri ku muti eri ku mutala otudde olengejje obalaba bavuya baabo bafuze mwabagamba temuve mu makanga tamaze kukomawo kiki ekibajjeemu mumaze ne mukkiriza mumaze ne mukkiriza nti taliimu kati nze njagala kubabuuza engeri gye muvudde mu makage mubadde mukozesanga toyize ennagisi yammwe mugijjeemu mu making sure nti ennagisi yammwe mugijjamu mu toyiza His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu mwe abadde nga bali mu nnimiro ze nga muteekayo be mutadde musimbayo be musimbyeyo muziikayo be mwagala ennagisi yammwe mugijjeemu mu nnimiro y'omusajja kubanga mmwe be mufulumya si fertilizers butwa obutta buli kimera abasirikale bammwe abadde bakuuma SFC mujjeyo ennagisi yammwe mutoyiza His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ne mu nnimiro ze nze abuuza empuku gye mbadde munoonya gye yayitamu ku lunaku lwa 16 January mwagifunye mwagifunye kye muvudde mubeera nti nomuvuddeyo kuba mumbadde mumanyi shuwadiru nti omusajja usanga munaaba muli awo ng'atuuse ewakaawe newe mwalaba footage nti n'omusajja olwedde yali mu Washington DC temwakkiriza kubanga nga mwebuuza yayitawa kyovalaba ne muhoozi olwafunye essimu naye yatagaliddeawo kwekakkana ng'agenda kugamba nti omusajja yafuluma January nga 3 yafuluma January nga 3 mubaddewo omusajja ne mukampingawo mubadde mugenda kweza myezi 3 nga mukampinzaawo myezi 3 yete giweze naye era ne mbeera mwalaba footage abaana gwe basharinga oba mukulembeza ebifaananyi byatusharingira mwabadde temukkiriza n'ebye mwalabye ku yidi era sitiru mwabadde temukkiriza nga mubuusabuusa paka ate era we mwalabye akatambi akalala nga meetings bana Uganda mu Washington kati ne mukkiriza nti omusajja yafuluma ndowooza obadda we mulaba mugamba nti eyo simanyi AI you thought that was AI nti si ye ne first lady kati mwakkiriza ne mutegera nti omusajja yafuluma nti yo intelligence is only for thieves ekola kuba bibo kama Kampala intelligence ya Museveni yes Museveni osobola okubeera awo ng'olowooza nti noweebuuza Kyagulanyi yafuluma atya ng'eyaliko ku mission y'okumufulumya nga ye Kulisi Magezi nga ye Otafire nga beba Felix Kulaije nga beba bamufulumya awo bennyini b'oyita basajja bo baakukowako wadde naye tebaagala kwogera yayitawa ze embuuza yayitawa yabuukanga kinyonyi nti aliko ebiwawaatiro n'afuluma mu ggwanga Uganda okyayatiro Kyagulanyi abafuze mwabagamba temugenda kuva wakaawe kati saawa zino eno Kyagulanyi akomyewo mu ggwanga kyembuuza mulyoke muveewo ye bye mwabba mwabikomezaawo bye mwabba mubireseewo nga mubitereezezza enzigi ze mwamenyaamenya muvuddewo nga muzitereezezza kuba ekituufu mba muvuddewo footage agenda kufuluma muli awo abamu mubadde nga jjukira omusajja alina compound alina ennyumba amakula abamu kirabika okuba mubadde nga n'ennagisi yammwe mugiteekanga mu bimuli awo kubanga compound nene nnyo ennagisi yammwe mwagijjeewo gye mbadde nga mujjuliza mu maka g'omusajja mugijjeewo abamu mubadde mwagafuula na lodge nga ye mujja eri otwalako n'okkirizaako eri ku geeti y'emmanga tewali agenda kukunyegako mubadde mwagifuula lodge era kati ag'amaka tulina okugayira amazzi ag'omukisa tulina okugatukuza mumulowooza mupulantinzeemu buli kimu kye mupulantinzeemu naye mujjukira nze nabagamba omusajja gwe mukola ebyo abasinga obugezi buli kimu kye muleseemu nti nno kibege amaka ga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu buli kimu kye muleseemu oba kuwuliriza maloboozi trust me agenda kubitegeera kuba mu gavumenti yammwe mwennyini mwe muli ate abakolera His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu abamutwalanga pulezidenti waabwe Museveni mu gavumenti yeeyo mu security gy'ogamba nti no security organizations mwe muli abantu abalina nti no they believe nti His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu is the president of Uganda kyovola babafuga kiro na misana sajja abafuze abafuze nze tolabagamba buno ofuze abana Uganda
naye gwa kufuga oli aliogu omu ye Kyagulanyi ne ka government kamwe n'ababbi nga mmwe nawe muli kakuluka mu Kyagulanyi sebo temujja kuvaawo kati muvuddewo olw'okuba mumaze okukkiriza ti omusajja yakola ki ekituufu yafuluma bulijjo mukyebuuza mugamba alabika mwali erabika eyo AI kati mukkiriza nti si AI gavumenti ya NRM ofanga towagidde NRM kuba nekyolabako bwoti otandika okukirabanga ekitaliyo naye nga kyekituufu kati ye NRM gavumenti wangala His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu oli muzimu nakyawumulondeke mama akabina kagenda akapapala wembandi nawe abasinga honey once a loved musician nga buli muntu yalinga ayagala okuwuliriza ennyimba zo mu matu. Today you're now a faded musician. Even you're not a TikToker. Naligamente you're a faded TikToker, but you're not. Naligamente no, you're now a TikToker. You're not. Because tuyina obwana walino ku TikTok. Bu influencers, look at Zaira Baby. She's earning better than you on a monthly basis. Oyo omwana kati wayimirira abayimbi be Uganda. Muyayana kujja wali mwekubiseeko naye ebifaananyi mukubira amasimu tuyina abaana wano ku TikTok kati abayimbi ba Uganda ne kategori y'okubeera nti no yo TikTokers kati mwazze ku TikTok mufuuse ba nuisance nuisance TikTokers I will say like that abaali ba once loved musicians in Uganda government ya NRM mulaba webatadde mulaba webatadde omusajja yabalabulanga n'abalabula muga mulowooza nti Kyagulanyi mulogo naye si mulogo alaba ebijja mu maaso kubanga ye yasoma mu kusoma kwe n'ategeera bino ebintu byanjawulo waliwo abantu nga mugenda mu kirasi naye nga okutegeera kizibu nga balina kunnyonnyola nnyo okutegeera olwaliro gavumenti ya NRM yabateekaawo twayawula Abannayuganda bw'oba towagira bantu banyigirizibwa ate nojja n'obawanikira obukwawo obuunya bagenda kuteekawo olina okukola ki okubeera. Today David Lutalo olimu ekyo ekifo. Look at Bebe Cool, he turned into a beggar. Laba Eddie Kenzo tosobola na muyita muyita simanya agende kati ayimbira zi birthday bakamiliyoni wewe tuli kati nti temukyali even tosobola ba comparing anti your TikTokers but your nuisance TikTokers. You can't have talents. We can't have people composing songs omuntu natula wansi na composing oluyimba n'omusanga nga ali ku TikTok kwaleekaanira. Abaana bali ku TikTok wano nga si bayimbi they are far better than you nga muyayana okuyimirirako we bali era nga bw'okalaba n'okasanga busanzi. Nze bawadde example ya Zaira Baby today olwaleero lwakuba nti nno kaana kato naye bw'osanga omwana nga ajeewulira ng'alinganga Zaira Baby asobola okusanga omuyimbi wa Uganda nga ate omuyimbi wa Uganda yalina okumubeera nga amufukaamirira yaimwe mubeegayirira okubatambuliza kati ennyimba zammwe. Kitegeera ekintu ekyo naye nga kyekyabatuusaawo gavumenti ya NRM kyekyabatuusaawo butavaluwinga muntu yakuteeka ku ddaala wooli kubanga si NRM government yabateeka ku ddaala lye muliko. NRM government ebawanudde ku madaala ge mubadde mwatuukako n'ebakuba paka ku ttaka. Kati yono David Lutalo ani ataalabanga oli muzimu nanca nga n'oba tolina maanyi osituka n'ozina n'oba tolumanyi obuyimba bwa David Lutalo kati ani akyamanya eddoboozi lyo ti David Lutalo ayimba n'owulira nti no bikunyumira kati bikyanyumira bantu. Omuntu awulira oluyimba lo n'awuliranga kwegamba obulamu bwatakyayina wewe twatuka kati mu Uganda ate nga temugenda kuvaayo Museveni gye yabateeka. Trust me kati yabaleeseemu simanyi copyright law mukyasobola ogifuna emyaka nga 5 okuva kati n'okugifuna ate ne babateeramu ate obukwakkulizo obuyitirivu nga ye mugenda funa muki mwaba takyayina nnyimba mwaba takyasobola kuyita ku mikolo ne muyimba mugenda funa muki awantu wakawuka mufunira akasente nga mugenze ku mikolo gya NRM we mufunira akasente
kubanga mwayawula ne banna Uganda essaawa zineeno mutegeka shows naye nga Salimu Sale yazifunamu kuba akasente yakateekamu bw'otegeka show yagenda kuteekamu omusimbi ajjeko percentage ye akuweeko obuswazi igwe nnyini luyimba gwe nnyini kuluwandiika igwe nnyini kuluyimba why mwasalawo okuyimirira n'abanyigiriza abantu ate we muyimirira nabo ne mujja ne mutuwanikirako obukwawa obuunya kati bayitamu Edikenzo simanyi muli awo baba bali mu babuzaabuza mwakuba engalo tesimanyi munnaye Biru bagikoze eki yeteeka ya copyright ne mukuba engalo naye abayimbi batono nnyo abategeera ekintu ekyo. Those are the likes of Epas, the likes of Mukunja Atasera. Yategeera nti kina kigenda kubagattako kuba kati mwe muyina kuyimbira na mu masa muyina kuyimbira mu ssabo basabo baganda kati muyina okuyimbira mu masabo ne babawuliriza ezempewo zo mu masabo ne zibawuliriza. Omuntu nga Katero yabitegeera Dax Vibes namulide nga yategedde etteeka lya mwe bagamba muno simanyi Biru gye baayisa liryoke lifuuka etteeka ne mukuba engalo nenga naawe okimanyi nti music wammwe tatunda abamu kumwe music wammwe akoma ku TikTok ate ng'olwanye nnyo wofunira kasente ng'ogenzeyo mu bibaale eyo mu kyalo eyo wansi ne mugenda ne mukampinga eyo wiki namba ne mulyoka mufuna kasente ne ku YouTube myanemye ani agenda okubalaba ani akyabawuliriza awo gavumenti we yabateeka awo yabajja we mwali ku madaala kwe mwali yabawanulayo ne bakuba ku ttaka temukyasobola kuyimirira wadde n'akamu tomukyasobola kudda kati gwe David Lutalo ate gwe wafuukidde ddala kamese wafuukidde ddala kati mpuuta twakusiise kati gwe tokyalina kyotugamba muyimbi alina manager n'otuuka okutandika okugaba ennamba zo ku TikTok muyimbi alina manager ate ko wakubya oluyimba ng'ovuma ba TikTokers otuvuma tokyayina mulamwa gwe tokyayina makulu mugende wasali musalaba wenga sente omusajja yakubanga January nga buli muntu akimanyi ntino tulina okugenda mu show ya David Lutalo abazigenda mu zesirimu nga bala Uganda besunga January yatuuse kutuuka kati mmwe temukyalina kye mugamba banna Uganda temukyavaawo Museveni we yabateeka temukyavaawo ate era temusuubirayo teeka lino ntino simanyi copyright law ne wanaagiteekako omukono tejja kuba favoringa tekyo kibabulya temuyina kye mugenda kufuna muyimba ki kwepiica kiki nga ngenda mbungende ku YouTube mpulize kwepiica what bogus is that